Biba kugamba kuba ubasanga bulijjo ne bagamba ne onayo busenyonyi kino nga kikyamu kiringa kikyamu muyimire ku nsonga eyo muyimire ku nsonga z'abaana abali mu makomera abatuteeka mu bifo bino nandibadde soogera gye muli naye abaana abali mu makomera batuteeka wano wandibadde tuli honorable wandibadde tuli mayor naye abaana abo stand for them. Njagala okuva waggulu nga mbasaba mwena okubeera bapoliisi baffe hold us accountable nange nga muntwalidde nkiddamu mututeekeko eriiso ejyogi nga nange muntwalidde ffenna abakulembeze you have power over us ebintu ebimu sibimanya ebimu mbirabira ku internet so be vigilant. Media yaffe abannamawulire ate mbasamu ekitiibwa naye amawulire gaffe gali compromise. Wano mu Uganda tewali kintu kyali kirabisizaako Museveni nga documentary mwakalaba ameka bagiwandikako mu mawulire gaffe mwakakifu nanyiruni emeka ngaffe bannayuganda tuwewe engule wamu n'omutukuvu paapa wakakirabako emirundi emeka mawulire nga bakiwandise so kana mawulire gagenda kuwandika bibasiruwaza byokka. Make sure you are citizen journalists. Make sure you hold us accountable. NNC amwe banange. Politics is so serious an issue to be left to politicians. Tembelekera febe mulaba masuti. Nenda. Wano musajja omu yali ayomba tenezikizaganya naye. Nti bali mukusiba abaana bakutte ku street kubanga bamusanzemu nekipiina. Bali mukusiba ababbi b'enkoko naye nga ababbi abakulu. Bambala batya tulina okwewala enkola ya Museveni basebo ne bannyabo sirina moral authority genda kuvumirira nabbanja nga pya amabaati nga abangi nsirika busirisi kale n'olwensonga eyo basebo ne bannyabo tugende nga tumanyi titugenda kubeera held accountable si nze nzeka wabula n'abantu betukulembera n'ebigambo ebyo njagala okubaagaliza okonektinga obulungi njagala okubaagaliza okuwuliziganya n'abantu obulungi njagala okubaagaliza okulembera obulungi nga mumanyi nti eno revolution this is not politics as usual. Mwebali nnyo mwebali eddala kumpuliriza ensonga endala zetayogeddeko tujja kuba tuzoogerako in the coming days naye leero njagadde kutegeeza abantu abatugoberera abatuwagira tetukyali ku mulamwa tukyali strong tukyali ku mulamwa gwa kugobaganya Museveni tewaliyo kintu kirala n'okutegeeza abakulembeze bannange nti tumanyi nti waliwo abagulirirwa okudaifusinga abantu okubajja ku mulamwa naye tugenda kubeera nga tetulina gwe tubikirira bassebo ne bannyabo mwebale nnyo kumpuliriza mukama katonda bankumi.